quarter final channel B in the Nongo Nakurwalero. Ah, to sink any mwana mulenzi da agent. Da agent. Yo. Agent akurukuta. Akurukuta. Kurukuta. Yo, ntoko moka bukoro koro katoko kariba katoko tariba tabukuta koro kota matoka igateke kutoyeta tika kumoto kakura baka tika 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 kutatoro bato tatoku batoro miya wabura nkurukuta bukoro kusimoko katonyu miya. Kariba. Yo, kariba. Kuruno nsonze kerede basilisebu uru kutumu kutubu lekebu tukegu duke kureko lipiren kududensa budenja gudenja gulenku yizenku ledenta budodu dimu kanurenka sukaruga furobo mibadurenji liboko porere rap zikutuge. Don't do this at home. Okujiako rap zikutuge and don't do this at home. Te waliche ntegede chilala. Nache chimpisa kurukuta ya mwana. Okurukuta kwa vawa. Okurukuta na kujira dala musomero. Somero chelio. Kwa kala tubanyi ba obi bo kubaka tusegirinya. Segirinya tuwa mteka kutasike nonya ba obi ni ba. Bajia abuse. Kwa la wakafana njinega tutegira obi ani. Somero chelio. Evia segirinya vili mupuresha. Mteka kupuresha njinji. Chegira. Aye, siye msaba chidada. Like. Nari maiminga chegera chengitegeza no kuva kusomero nari maiminga nyenyimbe zikurukuta chegera na enga zabanga za ruzungu by then chegera nyimba za nga nyimba chi nyimba oyagala kututi sasebo eje namaye nyiminga nge nyimba za Eminem ne maiminga nyimba za Twista ne nyimba za Busta Rhyme chegera na enga za ruzungu nga cheba manyiko agambo yo mwana banaye akwata rapu zaba biwa inzo kuba kulaba njaka na commenting abantu ya amasomero nsobo kwa masomero asatu kwana nje ndi tosubira kusomero wa musomero limo gachi to inza kulukutono nosomera musomero limo buli musomero ali olikulukutambu kabanga kasente kasente okay bade manya abanga bigambo na waliwo nasomera kwa Emmanuel College netololera munyenye ye Rugoba Kazo Emmanuel College nensomera waliwo lye bayitanga Rugoba Muslim mshitegera na kwena marira senior 4 yange mshitegera nese 6 mshitegera kati ya wajyo kulukuta ya siwe na jokulukuta mwa kulukutira ngo mpola mwa high school omo yema kati music obadde okube nyimbe za kabye ziliwe za kabye za kabye za kabye paka senyi go mukambo we yajja agent mvocho kulukuta mukoka na yimirira mukoka ta kwato natiamu obadde okola ki senyigo mukambo kati olaba senyigo mukambo nga yingirawo wali wakayimba kena kuba bakayita dire okitegeera nga ndaba bana Uganda bagenda mu kibeera ekyokwekubagiza ekibeera ekyokusaba akawunga okitegeera sakulaba ng'ogaba akawunga wadera sakulaba ng'ogaba yamani naye nga ate kinateekawo at least kinengeri gya kigumya abantu kubanga waga waddenga waliwo dire nkusabye ogume weje kupuresha katonda ajja kutuusa ku ntiko nateeka oluyimba lubaloyo w'emyoyo kitegeera kati nga nkiraba embeera eyeyo yonna mpaka nakati kati abantu bakajja batandike okulivinga with it kitegeera ne bagamba ye kati eno embeera kati nga bagimanyidde kati ensonga lwaki nasooka n'ensirikamu wali nga ndaba ne bwe tubapika music ngo ebirowoozo biri mu kunoonya rent binoonya fees babagobabiri mu kutya tulinda akawonga tekatuuka ate obimanya ebya business mwana kitegeera oteekawo oluyimba togenda du performinga ogenda teekawo oluyimba balukube ku TV olusine ku radio balukube bakusaba olulala tonaba du performinga tonaba kuzaala business mubeeramu n'okuuma erinnya business mubeeramu okuuma erinnya yes naye kisinziira waka gw'obadde ogaba ali atya okitegeera obadde ogabanga bugabi quantity nga mungi ola osobola n'okuteekawo music nga mungi naye nga talina mulamwa okitegeera kati indati obato kuumya erinnya okitegeera era wabeera be bagamba oyo naye byayimba bamutusibyeko nnyo naye byayimba okitegeera abantu bangi wajja ng'okuba akadodi ng'okuba ki naye olina olumba olupere waleese twist detanga twist detanga kaye kati ntegedde wamayiminga nga za luzungu sooka okubire ku twist detanga kambalage ko bwe kisobola kigeze ko kino tekyebeleka bwe mba kikola meditatinga nga bana bamo ko kati gwe nno nkuba luganda kugatira mingero n'ebiso ko kukulukuse nkuba lule nkunogere kudagala nkulaba vakone ko pita itajempitira banga maziruka ngechibujo cheriko pita zedi mutikire bana batasobola kudusa rudimi batandise kubukuta bo bogeda nyo mudo kalika kuba akasala sala kalinga kamira majirita koko saboda kale bigambo kabidi nakabichanga migere jaje no fujita Yeah, twist the tongue. Twist the tongue. Kola se imbi wa mubara sobra bieri jako kwa ya ruzungu nyo. Ya ruzungu.
Ashitegeera bya luzungu nnyo. Ashitegeera. Oluzungu ennyo lwa kolaji. Oluzungu yandu imba ne munyimba oluzungu sirumanyi. Kastare lwa lwa nnyo. Ashitegeera. Si. Kati akayimba ko kayimbye mpuli dengali nagwo okuba okuba fefe okuba gravity obo oba bibyo oba okuba bagizi. Tubulire omanyi wala che barapa bagezi tubulira kayimba kara pa no katwalira awo ewe mpuli de sapozile mula inezo zeja kubulira go badokuba nkadde mubuzi damula inezo okubye kulo kanze kambalage ko bobo kisoboda kigeze ko kino tekebede ka bwe bachikola meditating ngaba nabamo ko kati gwe nnonno nkuba luganda kugatira mengero ne biso ko kukulu kuse nkuba lude kunogere kudagada nkula bova kone ko Ani avake koyo yakalo nogere daga. Barapa. Akayimba. Who is who? Who is who? Oh si fefe. Ate si gravity. Obani. Ajase olaba. Nakuba nnyo olaba mu bisera we nakubira ziba mu ngamba. Ne nkuba ezo zidire. Ne nkuba zimukomboti. Waliwo ebisera wemba de nkubira ezo nyimba bwentyo. Nga sidduka nnyo ashitegeera. Kati abantu bafani bangi ne bangamba. Olabika wawedde mu. Nagamba olabika nno gwe wawedde muto kyakulu kute ejirinya. Omusajja akuze kati emyaka gyatu tesupidi yebe. Weebale nnyo. Kati ahakadega otuwa nnyo meseji. Ashitegeera. Jukira waliwo time gyotuuka n'obala situation n'ogamba. Mwana ndo limba wendo teka oluso boro no nyaka ogo wanone wali nate bana bagara ekyakuleta oluso kubanze najja nkulukuta bukulu kusi ekitegeera kati ne bagamba akulukuta mwana rabi kokoze eki okoye tocha asobola kola ki kulukuta kati kati ebivulo bingi kati abanyiwo bera hasira obo dina manyi kati akawogo wakafuna wale kujanga wasomye nkubuzo itaba ekitegeere ebisere ebyo okoze samanyi kati ne bagamba mwana tocha asobola to bichi nabamu ne bagamba sicha asobola nakulu kutanze senda wezi kuyitira kati ne bagamba mwana kansule waka kayimba bakaita twisted tanga eno first verse ye nyangu Second verse at a year yet. Video Najida being a money mobile, but no one of America, no Kulavanga, agent Joangi. Wanga is in the Kulanga videos in Deku. A videos in Deku, make a nice. I am at a make a disabled Avera Movitara, Evian Sao, Musida Gumuika, what night? Open that cassette, come calling Nanga for Nekasin. What was a Yoko video? Omani, yes, Okan Bwe ruba rugedora kukuza rugafudo rufuda katenduli makati netagabali pida na ene kabatanda debatula mune bade mabali babagali nye jigavera bali gabana babadide dekane muka nambiri mba wabude degudu mba musango gwa nagomoda mbalamude che musango gugo bedo kubejenti ya singo kuduka mu Afrika ye gwe twister wa Afrika ye twister jaduka twister jaduka twister duka omanyi Amerika yakowa kubane emi ne munaenda mulaba yakowa mu ayimba nyo kati zikoras nanti olaba abo bamenta bange boliko no kati echi oye ngawo badokoye baduka basajja baduka basajja bali ranked Eminem kati aduka nga we waduka nga nawe waliwo olimba lwe yasembo fulumi yao baluita Godzilla Muganda wange ojjaddulira mugende eko mu lulabo manyi YouTube channel eberako bakyali bange banyi njagala nnyo basomesa ebintu kati n'olwo oluyimba lwa Eminem Godzilla mugende mu runonyi munasigala kubasuddeeka mugende mu runonyi kati ekibeerawo nabo nga bw'olaba bwe nkola bamanyi oyimba ennyimba za silo bamanyi oyimba omukwano nze ndi lwapa nja kuyimba ku ngatte eyakabi leero ngikuwanire ogende ogule engatto canvas nga oba yizi okitegeera enkya nnyimbe nyimbe kuki ku mukyala wange okitegeera enkya neyimbeko yamani enkya nkoleki enkya neyimbeko kabisa ebisinga nze wemba neyimbako nziruka nnyo okitegeera wemba neyimbako nganze kati wemba mpano omuwala manyo kendezaamu abawala bagala nnyo romantic waagwani omutegeera kati bwe ntyo bwembeera kati bano we bagamba mbo agent tuwe mwaka kulukuta kwe kuyiwawo ogwo omubiri baluyita twisted the tongue era ojagenda olulabe ya rating eyo waliwo vibe hip hop industry erina engeri gyeri mu wet gye kam fefe yasoka najisula mawo ku who is who buli omu abaana abato bino si bya competition industry yenyini abaana abato ne bajja majja Rachel Ray majja bo Felisto bo bu fresh kid bonane bojja okitegeera Time when a ring ye basi. What it was Suraoke Noma Nozuku Sabara Pabasi. Ah, energy and a Rakomi.
kati ebye bibera rusi bibera ku program ekitegera no gambo waye kati kino kigizemu katukole mu wetu tyo kitegera kibera rusi ku plan naye tosaba babu vyeri no chikubawo bukubi ekitegera kibera ku program kati nze na management yo kitegera sobola sobola kuveri engamba kito kibuze kanchikore nganze kimwa mu ino soka ate mutuwe mu kachiko aga sure yo rolimba weruti ne weruti oba tukore ki Sava Music elimu abayimbi bameka elimu so far sija kuimba mayimbi ya Savam mulimu abayimbi abebuza abuzamu kitegera sometimes kitegera katinze Sava Music zera tujimanyide kuda age katinze mwendi kati no mwara gorabye waliwo mwara gwendese bamita just appear okitegeera kati abalala bajja kuba babangamba mpola mpola kuba rusi wabera otansi wato togenze ku office kumanya ya kumanya che chiriwo okitegeera kati right now njagamba nze da agent ne just appear kuba be bali confirmed muno budde okitegeera yaman okay ndatumaliriza bana Uganda obagamba ki kisemba yo ku music wo bandi wo music ye nanga wali mwemwe kaba kyali mu loko down ekyo badochi man abayimbi abayimbi mwemwe abayimbi checho yensonga bachi chezo yensonga bachi sikyafu nyanze kumuku mu nyimba simanyi wawe ngenda zi performing ira simanyi nawe ngenda zi jamu dika sento kitegera muganda wange chovola ba nabateekawo nao batu ukari wa gambo, batu andiri nzeko, batu andi badde twali ndako, singeno hiti njiguri raonga mkuru wako zechi, atade, mkuru tetuna tegira chariko, mwishitegira. Kati music atilaji, music muba wadeba na Uganda, just nze mbeba zanyo, abali ku YouTube channel eno. The final channel. Ya man, the final channel, mwebale nyo kwa garada agenti, abanjagala, muri wakavi, data njagala, bajia kunjagala, kubanga nchimanyi music gwe mfurumia, wakavi. Wachitegera Sava Music mwemba da agent akurukuta omusamya wa Kabaka ye omusamya Kabaka yafuna ebizibu abo era mwana nendo oza kayimba ko ba mungamba ne ngamba akayimba ako kyensobola okogera ko akayimba ako kandi badde kagenda mu myoyo jabuli muntu ayagala saba sajja buno obudde yetaga sara bino sibya camera trick simanyi bichi bichi Saba sajja tali burungi ebyaddala shegera yetagira dale sala na ngizempagira be gugunga shegera rwachi kuba baine ekibira kibateekawo saba sajja ne babako at least gwe bamu kola chi na one bagamba katwangu yo kuterezo omutanda nzemba wagirira dala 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 buli avayo ga yekalakasa ndayikinga ne sharinga ne commentinga nga msajja gwe checho ebyo bulwadde bijja kuterera kuba twamulaba ko ku supermarketinga atambula nante ebisebisinga bamanyino teekawo obubadi bakulinge pressure okitegeera bakulinze pressure nayenga saba sajja yetaaga sara na ddala kati abasiraamu abali mu kisiibo kati musaalire saba sajja musabire ebyaddala nkulukubiraamu tusibula abantu tubaleke ne rap bulijja abalaba mbasaba kapera ne rap bosabye kapera kubako kaba kayembe kayembe kapera kidduka budde sikawa kapera kale kale tukobe ya njabula jabula rap wetandiko sokomera birira mwese gwani bikopo majiko mafoko bisigire mira wose pichi ne binika dunurutaru ruka tava biruka bwe duba ruka masasi gatoko tabutoko sibwe rugero jabuli legend we kalabuka da agent akulukuta zanero the final channel YouTube bera kombere wandi kabuli chigambo cho buli domu saji a following akakasoba muulira it is the final channel binde no zanero alongside DJ Tracy ku kamera Ochimanyi ndido final channel ya akabi. Ya akabi akwata yeah. Akwata kamera DJ Mulamba. Kitegeza so wanoku promoting nyimba za abagenyi benchaza. Bamuita DJ Trace. Atenze chemanyi no kuva wano. Ero genda chongera. Of course. Chegera mugala. Chemera ku base nya chongera mwe basiri ku da final channel. Alali. We out.